Museveni ne mutabani we ba planninga kudita ayinzo kuhappening esawa yonna njagala muntu ayikuno ombulize mu bitundu byonna bw'oyita esawa zino bukyanga tumala akalulu ne tukatuukamu kutukole pressure wegenze nyingi kiki ekibeeza amagye ku nguudo za Kampala okwetoola mukono wa Kisu Kampala weebuze kiki amagye kati gagala kusinga n'abantu Red block aziringa red block kitegeeza balina ekintu ekina ekibeetegekera naye okusinza ku information ontoli gye mpadde ngambye bweti Damotegeze abantu bwategezaako naddala abaddukanya business mu Buganda begendereze nnyo ne amagye agawumudde wagawumuza. Mu kigendo ekipya ekiriwo ekya okutabangula eggwanga abagenda okuwamba obuyinza abantu bangi bagenda dusula mwakaba. Najja onempisa information abaganda bagenda okuttibwa mu business mwali muloza nsaata. Kitalo nnyo kitaffe omusajja omukubadde basinga ensimbi era businessman mukulu Atanasi nanyini Maria Flo hotel esinga obunene mu Masaka bambi bamusanga mu kisenge kye kimu ku hoteri nga yasizza dda ogw'enkomerero okunoonyereza okugenda maaso era state yakuyingidde motekereza kunoonyereza kuba kimanyi omwami bamuzise ndoza yesterday Neto wabade woku noonyereza nnyo kwa amaani okusinzira ku drone yange ngambye nti ejimukumi Museveni jiyawa ba agenti bali mitongole yenjawulo okuba nti ba poisoninga n'okutemula banna Uganda balina sente omukulu ono nanyini Maria Flo mukulu Tanansi yawe wakatwa akamujja mbudde nga nabugisimufungize era drone zange zintegeeziza tegeeza abasajja n'abakazi bwalabula gye buvuddeo katono okubyokwerinda byabwe Begendereze nnyo nti mu process eno y'okwagala okutwala obuyinza by force abantu bangi bagenda kuttirwamu. Muno mwemuli bannabyabufuzi, mwemuli abantu b'ebyensuubula, mwemuli ne bannamagye kubanga bagenda kukosanga omukisa. Nzize nkuwa information yenu okutaasa obulamu bw'abantu nga mbategeeza. Nze siri wano nti n'oluganda wange nti oba nina kinedda ndi wano okutegeeza bannayuganda besaagala baffe. Sisobola kusirikira information. Naye nga ate nino jibawa. Kati mwenna abaddukanya business mu Kampala balina za kedi mbategeeza. Mwegendereze. Abajasi ba UPDF temufatoge nga musobola okwerwanako mbategeeza. Mwenna abantu abalina business nga mulina akasente mbategeeza. Era kinabage mujje seteza mu banka sadde mu ziru. Mujje seteza mu banka. Kubanga ne banka zennyini zibadde ziteleka ensimbi zammwe zitandise okuggalawo nga nina bugisimufungize. Ekiddako ki bagenda kutwala ensimbi zammwe nammwe kenyini babatte. Na wawulide kibataka ekiri mu Buganda. Kiri mu Buganda wokka kiki ekigenda maaso. Kubanga baagala kweddiza ttaka lya Buganda na mu kimba kitwale. Eyo nafulofuta okumula ku social media biki bitambula. Mission nteketeke. Njagala bategeeza ne mbanga muli wantu mutudde abantu 10. Abantu 7 abasinga obungi kiba batuufu. Baba funa obusente okuva mu state okuba nti babega. Naye nga kibabegera kwe kuba nti ono musajja ayagala kutta bannayuganda. Kati njagala tegeeza mwenna. Abantu bana Uganda dala badukanya business abasajja ba UPDF please mwirwane kongo budde buchali mission yo kubatta weli mu abasubuza balina kede mu Kampala ni business mission yo kubatta mweli te chukanga olokuba nti bali basobi mission yawe yasoka ni bidango mazoji kuwa te kitegeza nti obutabu somola kukota che soka echo kuli te kitegeza nti mchisubi okujja okuchusa government mbuyinza na amanyi chituta kudita muyinza okuona Chebagala okukola kati bagala kosa kudita mu kavuya bugendokera ku machaba gati gundi bamusegundi kubanga mu kavuya ako tebabera omuntu nomu agenda ku obuza nga vubanga bakola ki kitegeeza nti mubera collateral damage abafiride mu kavuya ako obuta fira mu kavuya kano ngenda basa bangenda bagise mufungize abantu banachuse gwanga lino okulija mikono gya basajja bagwira kye kisera musituke muli nyumiza kya abana bamwango munyaronda yawambe gwanga Nchidamu Musituke Muli nyumiza achaba na wamwenga basajaba wambie guanga banya Rwanda Amajega gunga balaze koga yingi Dete mwenda chimugenda kweri imba Nadela basajaba na wakaza abaganda Abachefu ulanti mkuli ya Museveni Nga Museveni simo namwe Both ingo olimu dasi kula tengo olie waka Museveni tanda cha kwa gaza Kumanga agenda kuta Nga mugenda kutba jina kusawa banya Rwanda Na wagambie Department ya singo mungi mga fumenti zigenda kugelo wao na wakozi wa sindiki mwe kaku by force kubati wali sende chiche chidako
Ekiddako mugenda kitegeera nti embwa etandise okugaaya emwanyi. Mbasaba musituke buli omu akoze kyayina musobole okutaasa ensi yammwe. Bana basajja siba na Uganda kyo mukitegedde. Tukiwagulidde emyaka 76 mukitegedde. Naye mulinda ki? Yoseriti bahabulo tamasala mtano waka rezidensi ya letewe ya ijo kuwabe guanga nino. Ya itamba na Uganda, ya itamba Ganda. Kati gomu Ganda, aga umbide, gomu na Uganda, aliku social media. Ata sobra kuwa kuchoyo gira, uwacho otesa. Please, uwo ya ambila we nsiyo. Nsi bagenda jijuzo mnyalu wando, jia kubanga tucha sobra kusamuli mu Uganda. Nzo kose, tewajia gukua. Nzetu hayudo, tewajia gukua. Nze muwanga tebagenda guhuwa okujongola mu Nyarwanda ekyo mukitegedde bulungi. Tebagenda guhuwa Museveni tabanga kumu na Uganda ekyo mukimanyi. Famili yonna tebaba kumu na Uganda bonna basajja Banyarwanda. Mudidde eggwanga mulirese muli obusente obutonotono baba wa muweye eggwanga balitwale. Na bagabi ulichimu chigenda kunya shikia na kunda baga sabuni ya ingi domotuwa. Amafuta gai ingi daka kaga kagi na mwaka sanfu. Habana wa moja kwa wangabaziza kufidi inti school fees tu wazongi ndi watu inamuona mwezi waka. Muga nyo kusituka. Muga nyo kubako chimokola. Kubawa kuwa mili yonu da mkuru lugambo. Baku waka sentu. Sente zikina kumate zina mwagaso. Katigaga majenze information yangi njibawa nemba wela kuna bulichimu ekibira kitagisa mazo balaga chichechi gena maso mugwanga nchibala zebulungi sagala sate gede saulide gomoza dengoli mbuganda oboli murugwara uvaruda ngoli mbuganda making a sure todda muku kiliza muntu ina kule tabidagada lagada mungabi wabana ogenze mudwale wakuye dagale fu kuma government wetu weli ogenze mubanka tosanze yu sende abantu baji bata nisogena mubanka nga seriza wetizizyo nenga chibagambi de banka mbagambi de banga chi mugende moje seriza mwe mubanga mbagambi de banga chi chirije muri fokwa fetu gukoze kubanga teri tv radio station egenda kuwa maulide gana ama jiga noga ingi de teri wade tv wade nene maegezeza kukufuru ya fute jono teri yo teri wade tv radio station ya yogende kuje kumejo ono ya wasaku etuwa chitundu chenteve chono teri wade ya mwoge deko ntibamu se teri wade ya mwoge deko huyo musajja watu teri wadde ya mwoge deko ne muli omuntu de aba UPDF batam huyo musajja watu muna Uganda aba dalwa nila basirikale huyo bamuse bamutugide muloji musajja mufu kubanga ensimbi za badda abanja kuba basirikale banete zilijo oli wa UPDF oli mutente ogenda kujiva amuti gwo musawo esazi nagenze okukana kasagwa tisiza tisiza ogenda kufuna disere ziberira ezili saba na beziba welira nawe ogendo zimbe kaka yumba di owa UPDF kati bayingiza abasirikale basukka mutwalo abanyarwanda bagide ku peron eno mission contract wakati wa Museveni na Kagame nti Kagame yizana kuba yagenda osasula abasirikale bano ne gwa ali mu Uganda ayino kulwa no nule gwanga lyo oli awo kanoda amaaso tunudde abasirikale bali Somalia mazo mwaka mulaba temufuna sente. Choka sente za mwe African Union ne UN zisa sula sente zogena kuzomweza vili Museveni zigwa ka account za mwe. Babaga basente tezilijo. Muli Somalia bakuba bomu temuli ya mere muli waka mutude mwezi nze. Baba fula export nga neje mugenda ku chichuba te baba sula sente chiche muliko wachite muzukuka.